Gwedevidi lutalo. Ebebio kutebba ibuli mbola ile. Mbosima nitoli anga kusete ya Museveni fete bitu kuatako. Fomundu wakole la Museveni tulaba bikuru. Ebikuru wabi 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 gata kumuseveni ufuka enemy. Uchitegede. Fete tuwa iliza. Tusinzira kusitetimenti zo. Omusajja yatugumbula bana Uganda banga lyonna. Egwanga bali nyunyunse bali malawo. Abantu aba bakuwagira. Museveni banyigiriza buli lucha. Wagano okubyogerako. Nola bata bagezaako mmulwanyisa. Nga bobo ino kukonde minga. Baula ya ula mubantu. Simanyi kwa ula ya ula mubantu. Boloza tuliba sirute tutegera. Tosobola kutwistinga bigambo. Byaffe. Tosobola kuwa iliza nsimbu nga weli imbise mu Bible. Mbo kute Bible yokakase. Abantu abakiririza mu Katonda. Mbo kubanga mukati awo batolimba. Nga tumanyide dala waliyo ne bapasta. Abasoma Bible yeyo yenyini. Nenga bafera bantu. Era babulira njiri eremeza Museveni mu buyinza. Ne muwala wa Museveni pasta. Asoma Bible. Usegede. Katibe tosobola bitu limbiramu. Ulina kasajja kalogo. Gwa kasajja kalogo chogamba tetumanyi. Katisawa zino gama mbo mpa ilize nyaba andunze. Ebyo byowooza musimanyi omusajja awaayiriza nnyo abantu nze siwaayiriza ku internet. Omala kuvaayo ne tusinziira ku statement zo ne tuzibuulira abantu ate abantu si balalu. Abantu bagenda okunyiigira oba okukyawa oba okuleka ne basalawo ne bagala ono tetukyamuwagira. Bamala kulaba nga waliwo ensonga gye tubawa. Ky'ogambe ebbanga ly'oyimbidde waakafuna akuwalana. Kyoyagala okungamba tewaliwo bayimbi bakuwalana. Lwaki wasigala oyimba? Kubanga ebyebiseera ebyo zaali mpalana. Naye ensonga lwaki saawa zino bannayuganda bakukyawa n'obutayingira bivulu byo? Kubanga ebikolwa byo wasaidinga n'omutemu akola ki? Anyigiriza bannayuganda. Yee, ffe tubagamba point bo ne basalawo. Abantu funoonya gy'obasomba abanajjuza ekyowategese ekivulu naye bannayuganda tebajja kujja nkubuulira. Noonya ayo b'onoosasula okolewo oko ka statement naye bw'otakola ekyo. Nkubuulira lutalo bannayuganda baakuwagiranga buli January banoonya school fees w'abaana kugenda ku ssomero naye ne bagamba bambi waliyo ka lutalo akaali akasiwufu kannaffe katugende tukawagire. Gwe n'olaba ng'olina kusaidinga mutemu ku mbeera egenda maaso mu ggwanga lyo ng'olina kunenyaffe abagezaako lwanyisa omutemu. Olowooza abantu balalu abatuwuliriza bandabidde ebbanga kyo baba tulabidde ebbanga ki? Ensonga lwaki batuwuliriza kubanga bakimanyi bye tubagamba mazima. Oba okigaana oba okikkiriza kyekyo bannayuganda baakola ki? Baakuwa obusajja obuli bwenkwe ate gwe bw'oba okolera Museveni nga takusasulanga nga bw'ogamba ate gwe oli kabi nnyo kubanga twaligambye mu lulu. Mu lulu gwe gwakatudde naye olaba omutemu atemula ogamba atemula nga tolina nakyofunamu ate gwe oli kabi nnyo nkubuulira oli kabi nnyo. Kavayo ni katufuma obusibu. Kati sawa zino kekwati siza Bible mboka seekinga sympathy. Totumuli lagasi yao wama. Mvubuka munange. Bobo otwala advice. Wali esonyiye okuwuliriza abasajja aba bakulu. Ennaku zino kizibu okusangayo omwategeera. Uliriza omusajja ono. Omukyala yazaalako n'abaali na degree 3. Omukyala tamanyi kuwandika musinga ebbeeyi bwoba agenze kuwasa. Bwe mba mugamba nti nnimba mukola analysis teriyo baasoma bakole kunoonyereza bangi kubanga omukyala asaddeko tosobola mukubira simu najja mangu w'oli nga nte eri wali omwana w'omulada ali ku kitanda sooka eriyo omwana w'omulada ali ku kitanda kati wulira reasoningi mazima bino bye mubuulira abantu buli iso lya mukulu awaddugalayo wewalaba kati eri ono lirabawa bannange. Akasajja kayugedde video yonna ngitunuulidde ne ngamba bannange. Kano bwe baali bakatonda obwongo bw'abantu bwaggwawo ne bakawa bwa nkoko. Sikitegeera. Abantu abakulu amagezi gaddawa. Biki bye mugamba abantu? Ensi ennaku zino yabaddukako. Nkubuulira. Ensi ennaku zino ebasinga sipiidi. Mwali tudde ewaka. Mwali genze ne munoonya bunoonya akasente n'olinda lunaku lw'olwakufa. Buno obusajja buno enkola enkadde buangali yakakokola. Walai tebuina magezi obusinga obungi. Nkubuulira. Fetumanyi. Waliwo abasajja bangi nnyo abasanze ebizibu. Bingi. Nga yawasa omukazi. Ng'omukazi tazaalangako. Era tukimanyi. Nti waliyo abasajja bangi nnyo abasanze ebizibu. Bingi. Nga yawasa omukazi ng'omukazi yazaalako. Kiri fifite fifite. Ekyo nkikubuulira. Omukazi atazaalangako.
Omukazi bwalwawo okuzaala nti oyo malaaya alya buli ssente. Ate bwazaala n'aleeta obulamu ku nsi nti ate agudde ebbeeyi kati ki kye mwagala. Kati mupromotinga bakazi baleme kuzaala. Mmwe bavubuka mmwe basajja mmwe nze nnina mikwano gyange bangi nga balina eŋŋombo nti funayo omukazi gw'ozaalamu. Ozaleyo mwana abeereyo kitegeeza oba okimanyi nti ogenze kuzaala mu mwana w'abeedi omulekeyo. Naye akaseera ng'ogenda omuzaalamu oba ng'omukwana tosobola mugamba nti tugenda kuzaala nkulekeeyo. Tuyina bingi ebitugoba ku mulembe gwaffe. Tuyina ebintu bingi nnyo ebifuula abakyala ba single mother ng'oluusi ebizibu tebifaana ku musajja oba mukazi nga bifaana ku gavumenti zaffe nga kati ewaffe Uganda tunuulira. Omusajja ajja kugenda anoonye ssente zibule azadde abaana baleme okusoma landiroodi agobe. Omukazi nga kyasigazza okkola y'alina chance efuna pasipooti kugenda kukola ki ku mawanga g'abawalabu kunoonya bulamu. Omukazi agenze okunoonya obulamu omusajja amulese waka. Omusajja gwalese waka obutonde bubanja kikyagenda okkola ajja kwesanga ng'alina ali mukazi mulala okakana baawukanye gw'owamattuka eri atonde nyooli azadde. Waliwo ebitugoba bingi nga tulina kubisolovinga mu ngeri ya mulembe gwaffe. Ekyo nkikubuulira nga tetulina kuwuliriza buno obusajja buangali ya kakokola modo ya zamani kubanga obusajja obusinga bumpuuga gye buli mwenu mu bulamu obwa bulijjo bwa Abedi Bwanika gye buli eno tebuli mu politiki si wokka. Nze nkubuulira abavubuka tulina okukitegeera nti ebifuula abakazi ba single mother bingi ate kumpi ebisinga ffe tubireeta. Ekyo nkikubuulira. Ye si buli mukazi ayawukana naawe mbu bizibu bye mbu yabireeta nedda bingi nnyo. Mu butuufu omuntu asooka n'alaba n'agane wano tugenda kutereera wano bulamu bugenda kutereera. Bingi obwenzi gye buli ng'omusajja yayenda ng'omukazi alowooza nti mweyiyayiya kufuna obanga afunamu n'oleeta mupya gw'oleese naye ayina ebizibu bye nga batandika kulwanagana. Ebifuula abakazi ba single mother bingi ate tebakulimba nti okuwasa omukazi atazaalangako mbu yo tojja kusangayo bizibu. Osobola obbisanga tulina abakazi bangi be tulabye bazze mu bufumbo n'agaana okuzaala nabba omusajja n'amuleka ng'ali ku zero. Bangi era bangi abaliyo abakazi eyo abeeyisiza obubi kati oyimirira otya n'ojja n'oŋŋamba mbwa nti ajja genda ng'omwana we alwadde obadde oyagala akola atya mbu omwana amuleka afe mbu ajja alabirire gwe. Ekyokubiri ky'ogamba omukazi yenna bw'owasa omukazi atazaalangako mbu olwo talina babe baayagala bwe bafuna ebizibu tagenda. Mutowe oba mukulu we w'alwala ne bamukubira essimu nga y'aliwo tagenda kumulabirira. Ky'oyagala okuŋŋamba bino ebintu biri fifite fifite toyinza kuyimirira jasi ku kulwala kwa mwana mbu nga kw'oyimiridde kw'ogamba mbu temuwasa bakazi mbu omwana w'anaalwala bya kisiru. Leka nkubuulireko ennaku zino n'amasimu gajja omukazi waba ayagala sukulu fiizi ng'omusajja ategeera akasente ka sukulu fiizi akasindika ku ssimu tekyetaaga kugendayo osigedde. Ate ekyokubiri abakazi bangi abatazaalangako nabo babaliira mu maka nga wamuleeta tazaalangako naye ne bamulya nga bamulya buli lunaku. Nkubuli bangi ekyo ekyokuliibwa tekigalanti nga waliyo abakazi abategeera nga ye n'oba wamuzaalamu omwana tojja kumusaba tajja kukuwa. Ye bangi nnyo mubamanyi mmwe ne woteekawo embeera otya yagaana yagamba n'abakazi bangi nnyo abasobola okuba mwana ebizibu byaffe tubyesolovingire tuleme kuwuliriza bantu badongo bantu batategeera bantu balina mentality enkadde. Guno omulembe gwaffe tusolovinga ebizibu byaffe mu mulembe gwaffe mu ngeri y'omulembe gwaffe. Ekyo nkikubuulira.
Come on, come on.